kizungu. Zifuna kuzanga rice plan hiyo ba nimeka sodu wange nayo kupisa broken nefuna yo mukene ne ntabulamu nezi wako muno emarano ne nezeta kulira kati abayadi bachitongole kya yadi ruwanyi maro kwatagana nacho batu waye nkoko 20 bamemba babiri zene mukyara mastura kadinga oyokole yo kugamangira jabula jabulo ruwo de banana kati ngekole yo boyaruza okwatake nkoko 20 mwezi wa memba omulala ngaje tunonya buli memba abelenga akola chi nga afuna ko nga afuna ko kola bo kadi ngoko zange zino zibera mu muno mwezi wako kumere nga ba muziraba ne mara nenzi tebwe eri beta yo kasashiro nezi takula tabula ne kuri nizina era muleteri ne musuwe ne ziboja boja kati olwegulo kusaa 12 nenzi ta nezi dako kupasikala moya ali yaliyo sasa 12 kitundu nezidaka onezivojja vojjako paskala moyo enkoke nasi zinobe enkoke nganda zine kitere kule mese nnyo taya ya kuba kutambula nnyo nezideriva nekatinze songola kinakola wolo lubiri wange lu tulibwe rutyo bwe rutyo na yeru nkolera era ntekateka okufuna emiti gya mwogo ngende nga ndunyweza mune emiti gyachi gya mwogo gya mwogo na sinaje yako kumuli ezo nendo za muzira bazitukana zikola ki nekatichenda rooza emiti gya muwogo singanji teka muri bulungi ne gikwata kati ye plan je na je subya tine je kola ki je kunkolera mumpi je koke ngada bwetu kwenze kola ki nina iteka teka eyo kwa ruza nga chiwera koko nina kwa muwe na genda ko ne banga ticheta agisa nefo na ogeza nga sekoko sekoko esobolo mami ya majinga 40 oba 30 kugamba kino je tuliko twaka tuchingire munga business sikulunda lunda ko kati ngomba solo gani njaga ruko ko butoka nga obanga 10 ngo kisobola kuba majiga nge gaberanga matondo sobola kwa tagana ne member kati nga masitula alina ne tugataganya ne twaruzo mulundi kutya Kati zimba ya kozese yo metadi. Kisiwo kote kirako. Yo te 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 kir